Uchali kuyugana ni lifestyle amanya nzese gamulishe nga nkoze no mwami Edgar Wycliffe sali ku kamera mu kiseera kineeno tutuuse ku kyaki y'omukyala Amelda Namutebi yafiiriddwa omwami we tomukula kitalo nnyo kitalo ddala naye wetegereza embeera eri waneeno abantu ndowooza tebajjumbidde nnyo kuziika tebajjumbidde nnyo kuziika ndowooza olw'ensonga y'embeera y'obulamu eriwo eya COVID kale tugenda bbanga tuyingira munda tweyongere okulaba enteekateeka z'okuziika ziyimiridde zitya abatamanyi chaachi eno weeri chaachi eno esangibwa Lugala era nga mu mboozi yaffe gye twasembyeyo okunyumyako tweyongedde okwogera ne tulaga nti omwami mu kulwala yasooka genda mu ddwaliro eddwaliro eryo teriri wala ng'oggyeko lyeri erirubaga lyaddamu okugendako eddwaliro eryo nalyo lisangibwa ku chaachi eno ku kizimbe nga bwe tugenda obbanga tuliraba kino ekikubo ekikkirira kino eky'ettaka ky'ekyomukyala Amelda Namutebi era nga kye kikuleeta ku chaachi ye bw'otunuulira nti ettaka lye we litandikira waneno wenyini wenyini okuviira ddala wano ku ntandikwa okweyongerayo eri munda gy'olaba wonna bayiwa kolas wawatasobola kubanga batuuka kolas bateekawo pavers nate era tugenda kuyingira munda tubalage ebisingako waneeno mu kutuukayoko enteekateeka z'okusima entaana zibadde ziri mu giya poziko ndabe n'abantu ab'enjawulo omuli omusumba Serwadda abaamaze dda okutuuka mu kifo kineeno kibi nnyo ddala tyosanga singa embeera tebadde nnyo ya COVID wandyesanze nti abantu bangi nnyo abasabi bonna abali eyo abalisobodde okujja naye olw'embeera eriwo nti abantu tebalina ngeri gye bayinza travelingamu kutuuka mu kifo kineeno kitegeeza nti kibalemeseza okutuuka naye era nga bw'otuuka munda embeera eriyo eragira ddala nti si ya ssanyu abantu banakuwavu abasobodde ottambuza ebigere basobodde okujja mu kifo kineeno ndowooza n'abalala bagenda sigalayo olw'embeera yennyiike ekyaliwo nja kwagala njogeremu n'abamu ku batuuze abasangibwa mu kitundu kino oba mu kifo kino batubuulire butya bwe basobodde okuba nti omwami oyo Tom Kula okufa kwe kubakosezza kutya era dibu ki lyalese mu bulokole dibu ki lyalese mu bulokole kale tugenda ba tweyongerayo nga twogerako n'abamu ku bantu abali mu kitundu kino se bamanya amanya twagira Yesu Filipo sebo nga kitalo kitalo nnyo sebo kitalo ddala omwami ono Tom Kula obadde omumanyiko ki gwe nga gwe ono omwami abadde muweereza era nga mbuulira ye nungi nnyo abamu ku babadde bawangalira mu kitundu kino tulina okunyolwa naye olw'embeera eriwo ya COVID kitunakwaza nnyo obutakungubaga gwe mu kitundu kino eno okolamu ng'ani kitundu kino nze ndi muvuzi wa boda boda siteji eri era siteji yange esangibwa wano wenyini yeriwaolengera wenkolera ezekiyamaani wa siteji eno ate era mwempangalidde kale abantu babakugidde okujja okuziika oba abantu twaliwo mu kukungubaga nga twakamanya amawulire gano naye olw'embeera eriwo ya COVID nga tebaganya kubeera bangi kutuuka akaseera ebatugobedde weera ate nga naffe tumanya ensonga entuufu tetuyinza kubanyiigira tulina okugoberera amateeka ekkanisa eno okubeera mu kitundu kino eno gwe nga kyamani w'ababooda b'ekitundu kino okifunamu otya ekyaki eno weebeerawo ofuna abasaabaze n'obaako nekyoza ewaka kyaki eno lwebeerawo n'ogenda n'okuŋŋaana nabo waliwo kyoyiga obaolyawo kyandibadde n'ova mu kuwaba kwandibaddemu n'odda mu nsi y'omwoyo omanye omuntu alina katonda mu mutima gwe wanjawulo n'oyo atakola ki tamanyiko katonda kale gwe mukulabako ekkanisa eno bantu batulu bakyabadde basinga osabiramu aba waggulu ennyo oba ne bano abasookerwako wansi kyaki eno tesosola omuntu yena asobola okusaba weewaawo ojja kwesanga nga waliwo
abantu abamanyi era basabirawo. Kati gw'okyogerako ki okuba nti omugenzi bagenda muzika ku kyaki kwennyini? Ekintu ekyo nze nga nze wemmanyi okuziika mu Kampala kizibu naddala ng'oli mwavu. Abaavu tebaziikibwa mu Kampala n'ebigi ebimu babisengulamu. Naye omuntu omugagga alina ssente ze ndowooza alina potential ziikibwa mu Kampala. Ate ebitukwatagana ne ku banadiini kisuse banadiini ndowooza bo bakkirizibwa oba bwe mba ŋŋamba ne Rubaga wa Kiraba. Era Bishop olwali okufa bamuziika mu kyaki. Kati noono waba ali wano ku kyaki ndowooza bo tekibakosa ne gavumenti tekinaako buzibu. Bo balina obusobozi obwo obukola ki obuziikibwa mu Kampala oba mu kifo kyayagala kyona kyona. Kale kankusibulire wano kale ono y'omu ndowooza ku batuuze w'ekitundu kino atugambye nti ye chairman w'aba boda boda nga oziraba awo. Kale katweyongere maaso tulabe ebisingawo. Ono ye taata waffe azaala omusumba waffe Dr. Tom Nkula. Eno ye famire tubasaasira nnyo bannaffe. Praise God. Goodbye, Rasoi. Good afternoon, all of you. My name is Tamara Matipula. Yaleka ebitundu ku ye mufe. Era yakola kyonna kye yasobola okutukuza bulungi nga bwe yasobola. Twafuna ekiseera okumumanya mu buntu. Yatwagala, yatuwagira, yatukuuma. Era ne bwe twafuna obuzibu nga ffe yatutegeeranga. Manyende ddala nti ensi eno si watugenda okukuuma oba wetugenda okuwumulira ekifo kyaffe kyekalakalira. Era manya atwenyumirizaamu mu ggulu gy'ali. Era nzikiriza tujja kusisinkana nateera. Ata tujja ssinga lyetegera nga tukwagala. Thank you for everything you've done. Webale nnyo nnyino olwa buli kyonna ky'okoze. Baganda bange nja bakuuma era tujja kubeereranga nawo paka lwe tunaddamu okusisinkana nateera. Yeah.
Thank you for coming. We're ready to go. I'm the youngest son. Yes, brother. And then the youngest comes, Jay. Also a professional banker. Also gathered here are our children who have been able to make it today. Jane's children. There is Samuel. And Gabi. These are called Pastanam TV's friends. They only sing Pastanam TV. They tell people, come to our church. Praise God. Then you have Linda's children. Teresa, the eldest. I believe Teresa. This one you know. Rejoice Choir. From Rejoice Choir. Thank you. Thank you, Tristan. Next, we have Jeremiah Sefu. We have Jeremiah Sefu. Eldest son. Then we have Louise. We have Louise. Where are you, Louise? Thank you. Come forward, please. That's Louise. Then, next, we have Matthew. Now, this one, people always say, whenever I go to school, they call me his father. I don't know why, but that's what they call me. Thank you. Then we have Mike's children. Shama and Yebiona. Yes, thank you, Shama. Then we have Makayla. This girl is a preacher. She's pious. And Sama Victor. Hope I'm not leaving anyone behind, right? Abana Kate's children are in abstention. There is the eldest is Irene. Right, Irene. The next is Tony. Tony. Then there's Helena. Helena. And Tina. Only Tina. Is in abstention. But due to COVID safety protocols, is the team been able to observe? I also thank the police for having enabled us to come through. So my few remarks. That gentleman lying down there. I don't know. I'm not a bishop today. Mommy has to speak. I must wrap this up. I last met Tom on Sunday after my mother's birthday. We've not spoken for a while. We spoke for 5 hours. He called me, Paul, where are you? I told him in this place. We spoke for 5 hours. Saying many things. He spoke 10 years. He spoke our lives. Many things. And he told me, now, Paul, guess what we're going to do? Let's link up in answer. It wasn't to be. So she's really been there for me. Everything I have, I salute you. Thank you. Today's Father's Day. Pastor Dr. Tom Quiller is the father of Liberty. Ironically, he's going to be arrested on Father's Day. With those few words. Thank you, Tom. Rest well. Good afternoon, ladies and gentlemen. This evening, I'm going to say what you pray the living God. God is good. God is good. God is good. God is good. All the time. Say that you're not. I ask the Holy Spirit
Ebyomwoyo mutuka obanyama ekisobola okwogera ku mutabani wa balamusiza mu biti ebyabasumba abakozi ba gavumentimikwano awamu neŋŋanda njagala okubasimula okujja okuyimirawo mulagerero nga tujaguza obulamu bwa mutabani wange sumba omasmoabokinalinga njogera nayeaira bulungi yalinga ngaayogera olunyoro olulungi tom yali mulonde okubeerikaobereza mukama okuba mubiseera byazaalibwatwazaalibwa abazadde ngaaliaenjawulo mu kiseera ekyo nze maama nali wa chacho mu uganda nga taata mukatoliki neneewuunya ŋenda kuzaata abaana bae ngafabazatuli mu nzikiriza za njawulo nensalawo enzikiriza y'ekikatolikinsobole okutandika okuyimiriza abaana baffe wentnengula obutabo bw'eddiini ez'abakatoliki waliwo edduuka lye bali bayita mu kiseera ekyo lyali kulomusuli nga ŋŋenda ne mbayigiriza okusaba naddala nga bagenda okulya nga bamaze okulya nga bagenda okwebakwa ebikuba ebitu nalinga mbawerekeraku ogenda okusoma katekisi kanisa ya christ the king okumala emyaka esatu era nalinga amasomo nga mbayigiriza okuba ewaka oluvanyuma lw'emyaka esatu bonna ne babatizibwa omulabirizi wa christ the king eyapa abaana bali bagenda okwetuba baali basuka mu kikumi nze nayinako omukaaga abazadde ebbelonderawo abakuza nayina abaana mukaaga abokubatiza nesaba nensaba kabona nti abaana bange leka babatizibwe bokka abaana balala bababatiza ku makya aye abakoka babatize ku lweggulo oluvanyuma lwekiseera ne batandikaako emisomo egyokusibwa kwakona yenze yali abasomesa oluvanyuma ne basembera ne twakoma awo twalina okwenda ku mukolo gw'okutikkirwa okumaliriza essomo lyonna enali nduubirira nali njagala bamaliriza omugi nga tebana mu masomo gaba ga wano tom we yatandikira okubeera olta boy mu kiseera ekyo abaana baffe bonna bali bategeka okutandika okugenda mu masomero gabakatoliki baleme kubula abo tom n'agenda mu st mary's mu senior one okutuuka mu senior y'omukaaga naye olwokubanga yagenda nga mukanisa entagira okusoma sabuli emikwano gye balinga bamukuba mu bufaananyi ng'ayambadde sakuli ng'ali mu kanisa kwe
kwekwali kusaba kwa mwiti wachi olaku kwa ndaba angaliweleza katonda oluvanyuma Tom naalokoka. No chali chitu kilide ngo kusaba kwa mwagakwali jamano kwa wazamuka mwagakwa lifting him up uroko msitula to serve the Lord kukweleza katonda all his sleeping wakanda bebo let alone started getting saved oluvanyuma nabo ni watu andiko kulokoka one by one omu kwa omu and loving the Lord enanga bagala katonda on Saturday ulako uroko na I was in town tali mchikuka at around 10:30 sawa nganya ni chitu what's my name then? Sumbai mewe na mpire simu. Tafutomu atuwa fiku. Nama mtsumba tomta ulino. I was shaken. Nechinkanga. I met them wherever I was. Nefuka mila wa kwenjini unali. With my daughter Jane. Naline mwala wa mchene. I told her that we go to Rugova. Nema kama tukende Rugova. She told me, can you drive? Na ngambo na asogoro kukuka. Well, I'm okay, I can drive. Na asogoro kukuka. When I meet you to Rugova, when I took Rugova, God's condition was not good. Mbira ya msumba tomu mbatina kipakuni. Tom had told the family. Kaya maso kama kwenye. We are very. Kali metu kama kwenye baba sana. And seeing him, I fell asleep down. Nali meni kukutuwa. I fell down. Nye baka mwe masu wansi. Would he grow? Na so ye mbira ye tere. Again, he deteriorated. Na ye ne hiyo mbiru kwenye. The ambulance was there. Ambulance kali wali. And we decided to take him. Ya kusala wuku mtuwa. To hospital. Mtuwa li. In Rubaga. In Rubaga. Me and the doctor, we are seated in the ambulance. I was in the ambulance. As we are moving, I held Tom's hand. I saw the fingertips. We are not of the color. As I see these things are changing. Then he told me, ah, you Baba, you get to walk. I said that the Baba did. Leaving the hospital, Tubatuke ndo kuteke moto kwa kumbi na imagine. Ni makabila masuwe, na masuwe teka kenya. Magali mchiko chimu. Kwa mjia yu kwa gali. Ni mamtuala mkasenge. In less than 5 minutes. Ndi achikazali kazi na wera tani. Nasumu kakumbi. I thank God. Sima mkama. When he was born. Kwa zari. I was the person. I was the first person. Yenzo mpe ya so. Sisi. Mulaba. And I was the first person. Yerazo mpe ya so. Sisi. Mulaba. After breathing his last. Kwa halo kusomu kwa kusembaye. I thank the God. Sima katonda. For his life. Kwa lovula mwe. God has his own plans. Katonda ya ine teke kazi. We plan this. Kuteka teka chino. We plan something else. Naenda inacha tiki. Sometimes we may blame God for God. Katonda. Has his own plans. Na hii yawe na mjiki. That we cannot change. Zepta sobala kuchusa peka. We all don't know. Benate tumanyi. What plans he has for us. Teka teka chesa hii hati. May Tom's soul. Deka omoyo kwa Tom. Rest. Umule. In peace. Mchumule chini. You are just celebrating his life. Katoli mungu jabu zabla mugwe. It is up to you. Chiri joli. To prepare yourself. Okwe teka teka. Prepare ourselves. Okwe teka teka. How? We are going to meet the Lord. Uchia mkendo kusipa. I thank you all for listening to me. Ngewa za mkendo kumbuliviza. In the name of the Lord be praised. Ninyali ya mkama likulumizi kwe. Amen. God bless you. Mkama haumisa wana. And I welcome you to this church service. Mbala msa ilamba ni izna kusavise. Relating to our son. Relating to our father. Relating to friends, depending on how our son Tom Kula has touched you, has met you. Tom Kula, I could have said a little bit more, but my thing, my ideas and so on appears to have been touched by my people here, especially my wife. I didn't work with him about that, someplace one. And I found many points I touched what he was going to say. However, I'll try to add on a few things. Tom has been
me a very quiet, sincere sort of person to me. But Mujahidi abadde mwana musiriku owa mazima. He was very careful. Abadde mwegendereza nnyo. Not to say anything, not what I was saying. Obutakontana oba okuwakanya kye mba njogedde. At least he would try to say, Daddy, let me think about that. I'll talk to you later. Waakiri mama, mu kifo ky'okumpagagezaawo nga gamba taata kasooka ekirowoozeeko nja kugamba mbigere naawe oluvannyuma. So in that way, ngeri bwetyo, we tended to move from place to place. Nga tusobola okukwatagana ne tutambula nga tusengula. So, I miss him. Musubwa nnyo. In fact, the void that he has made by him leaving us physically is large. Kituufu nti ekituli oba omwaganya kukoseewo olw'okuba mu maaso omuliwo mu mubiri kinene. Ennaku z'omwezi 17 yatuvaako. Yasobola okutuuka e Lubowa. Kaŋŋambe nali mu buliri. Natunulira musumba Namutebi. Abafere katugamba kiro naye mu kazungu kaba ku matuluku nali saawa 8 z'ekiro. Kyatwalira essaawa kino ekitundu kumaliriza okunaa nga mpaawo amazika. And to us, especially to me, I should not be crying.
And ask
America. When Misha talks to you, Mama, don't do this, this and that. Misha, my girl, now to Mama. She's not young. She's growing up. Thank you. Thank you. Amen. Amen. But I do. Please clap for the parents. Time is against us, though. Allow me to read out one of the items, and then we shall welcome another.